mikono gyaffe abalungi tubaaniriza era nate ku Salt Media mwebale okubanga mwekuumira kweno yokka mwebale abali ku Salt FM zonna omukaaga nga bwe ziri ku bugazi bw'eggwanga lino ate mwebale okubanga muli ku Salt TV. Salt TV evira ddala ku free to air okutuukira ddala ku DSTV naye ng'ate kati amawulire amalungi agaliwo nti ababadde babonaabona n'ekisowaani kya Star Times ndowooza nabyo byateredde yakati tubeera ku free to air ne tubeera ku Zuku ne tubeera ku Azam ne tubeera ku Star Times ya Antenna ne tubeera ku Star Times ya Dish ne tubeera ku Go TV ate ne tubeera ku DSTV. Yeebazibwe Katonda yakikoze sife ayi Mukama naye erinnya lyo liba ligulumizibwa. Tubaaniriza mwenna abali ku Star Times ya Dish abakatwegattako abaali bawummula abalala abadde bagiina naye nga wagenda ogigulanga olowooza onoosangako Salt naye nga tewagisangako naye nga kaakati oli kuli weegazaanya weeyagala. Twebaza Katonda katugate wamu information tubaweere wamu ekirango nti bw'obeera wano otusanga no bw'obeera n'otusanga no bw'obeera n'otusanga no bw'obeera n'otusanga wano naye nga n'abalijjo ni yonna basanyufu kubanga buli bw'ogenda ku Dish oba ogenze mu East and Central Africa Southern Sub-Sahara yonna ate n'ebitundu bya Africa ebirala weewaawo abalala tebawulira lulimi lwe twogera naye abo abaluwulira baganyirwamu. Yes, ekisiibo ky'ennaku 40 kigenda mu maaso era ne Mukama abiyingiddemu. Mukama abiyingiddemu. Tumwebaza ku House of Prayer Ministries International. Mukama abiyingiddemu. Tumwebaza ku Salt Media Group of Companies. There is a lot of progress. Era twebaza Mukama atenga mwe bannanyini mikutu gino atenga n'emikutu gino gibeerawo ku lwammwe. Nolwekyo twebaza Katonda mbakulisaayo ku mirimu abatuuse waka bakulisaayo abakyali mu makubo mpola mpola era nga bulijjo bengamba abawulirira mu earpieces zammwe abataddeko radio zammwe abali emitala w'amayanja ku Salt Media app abali ku Facebook ya Salt n'abali ku YouTube ya Salt mwenna tubaaniriza mu program emisingi ey'olunaku olwaleero mukulikeeyo omulanchawa control mundoza tusobola tuwaako ku kibadde mulanchawa olunaku olwaleero. Twebaza Katonda nti atukoze obulungi ate obulungi obutali butono. Mwebale abasabi mwebale abeegayirizi mwebale abasiibi. Yes, mwebale abasabi mwebale abeegayirizi mwebale abasiibi. Enkuba eyatonya wiiki ewedde yatukosaakosaamuuko katono nolwekyo katolabanga wiiki eno tetuli ku kituuti kyaffe kiri ekya bulijjo emiti gyonna kibuyaga yagikwatamu naye tuli mu kukola repairs wabula bwe tunaatuukira mu Sunday service tujja kuba tuzeeyo ku kituuti naye kati twaserengeseeko era ndowooza osobola okulaba nti weetuli twakkiridde tweyongeddeyo no mu bantu mu tent naye nga tusigala tunoonya Mukama tetwayagadde kukolawo kigumu kubanga tubala ebbanga lyaffe nti obudde bwonna ate tumenya ekituuti ekyo. Waliwo yali agamba nti Bugingo yazimba ekituuti ye n'abanga ali wazimbe abantu n'abaleka mu tent naye munnange ebigambo ebyo byogerwa olusi tubibuusa amaaso naye bibaako abantu bebibuzaabuza wadde ffe tuba bagumu nga tumanyi nti abantu babo tebajja kwogera naye nga bw'oba olaba kuzimba kiddala okuli awo wabula tuteekayo amabaati ago waggulu ku kituuti wansi waliwo mixer waliwo amplifiers waliwo buli kimu abatuuka ku Kanana era ababeerayo mu kimanyi sirinaawo ntebe ya pastor waliwo gamba nti waliwo entebe ya pastor yiyaawo era pastor bw'anajja ajja kutula kati ye tayagala kutula mu musana oba tayagala kutula mu nkuba nedda tekibangako bwe kityo. So ne kaakati tuli muri repairs ezo olwaki buyaga yatuyitaayitamu naye nga bye twataddewo si bye bigumu ennyo bigenda kukolebwa wiiki ng'emu nnaku nga 5 wiiki eno lanchawa za wiiki eno ze tugenda obanga tukwatirawo wansi mpola mpola. Sunday tujja kuba tuzeeyo wali katuuti akamabaati agayamba okubika ebyuma ebikozesa emizindalo egyo gyonna egiri ku Kanani so si amabaati agayamba Bugingo okumubika omusana.
so mbakulisa abadde mu service mbebaza abasiibi abegayiriza abagamba tuzzaako buzza ekyawakati ekyokuziiza ekya break twakijjamu tuzzaako buzza mwebale mbazzaamu amaanyi ng'era jjo bwe nabagambye bw'olaba olunaku olukalubi ennyo leka kuwuliriza biri ebirowoozo ebigamba nti ogenda kufa era oyinza ogweri oyinza okusinduka ennyonta ekuyitiriddeko kale waakirinywako kale lyako katono leka tuyite mu ddungu tutuuke mu nsi ensuubize ŋambye eki leka tuyite mu ddungu tutuuke mu nsi ensuubize bangi abalina obujulizi njagala okwebalizaako mukama omukyalo omu ali Seguku tava ku Salt naye mukama byakoze mu famire yaabwe binene yandaza amaka mukama gabazimbidde wakati wano mu kugamba nti mukama abiyingiremu ate mukama yaleese obugabirizi ennyumba ebadde yakoma kati edduka speed egenda mu maaso contract zere basuubira plani zaabwe zazzeemu twebaza mukama olw'ekyo mbebaza abasiibi tugende mu maaso ennaku ana tujja kuzimalayo countdown mugiraba ku Salt TV n'olw'ekyo bujja buba bwe butinga tuli mu kugamba nti leero lwe lwasatu mu mwenda ana gajja kuwera nkya temwerabira nti ku Good Friday ng'ennaku z'omwezi 2 tulibeera ne service ey'amaanyi ku Canaanland nga abantu bali mu distance zaabwe bulungi teweeyibaala distance tezinaba kuvaawo masiki ziyina okwambalibwa bulungi nnyo buli kimu tuteeka okukikola Katonda atusaasidde mu Uganda nti omukulembeze yatuviirayo mangu nnyo ne tuba nti twakola ebyetaagisa nga ne bannasayansi batuwadde ku magezi ne tuba nti Uganda yafuna losses naye sizezi eziwaawaaza amatu kakati bw'olaba ate baganda baffe baliraanwa baffe Tanzania ate olwo batandika okugafula amateeka abantu okwambala masiki abantu okukola social distance abantu okunaaba mu ngalo kati Tanzania kyafuuse kyabuwaze so kitalo nnyo ekiri ku muliraano naye ng'ate ffe ate wano abasooka okuba abalabufu tetuteekwa kugayaala ne bw'owulira nga bagamba nti wakyali omulwadde n'omu bonna babasibudde baweddeyo ate leka kubeera nga yeggwe mulwadde agenda okuzzaawo omuwendo ogwo nolwekyo weekuume yambala masiki naaba mu ngalo kuuma distance yo tujja kuba n'okusaba okw'amaanyi ennyo okwo ku Good Friday ng'ennaku z'omwezi 2 kwa kutandika ssaawa 2 ez'okumakya kujja kugwa ku ssaawa 10 ez'akawungeezi n'anaaba avudde wala ajja kuba asobola okugenda okitegedde nolwekyo twagala kwebaza mukama nti enteekateeka zigenda bulungi jjukira nti olwo Lwokutaano tetujja kusiiba nga 2 April Good Friday tetujja kusiiba nenga 4 April Easter Sunday tetujja kusiiba kyova olaba nti bw'ogatta ennaku 31 ez'omwezi ogwa March ate no tubanga ekisibo tugenda kimala nga 11 April kitegeeza nti ennaku ziri 42 ate nga ekisibo kyaffe kya nnaku 40 muvaamu 2 kubanga ku Good Friday tujja kulya tujja kunywa ate ne ku Easter tujja kulya era tujja kunywa nolwekyo ennaku ezo 2 tuteekeddwa okuzitwala nga nkulu ddala tuteekeddwa okuzitwala nga nkulu olwa Good Friday ate n'olwa Easter Sunday bwe tuzijjamu olw'okuba nti zombi zijja kubaako okulya n'okunywa ku Easter Monday tuzaako buza ekisibo kyaffe tumalirize ku Sunday eribezeeko nga 11 April awo ennaku 40 tujja kuba tuzimazeeko zitambula neebaza mukama olw'abavubuka abagamba nti ene 14 zibadde zinkuba naye ng'ate kati wazizzaako buzza otambula owulira nga amaanyi mwegali kirungi okukyajinga mu mukama ate engeri gye tukyajingamu mu mukama kwe kuba nti tuplaginga muli mu maanyi ge awatali kulya na kunywa kubanga tali yatanywa nolwekyo bw'oba omwagala era ng'olina ebintu ebyalemerawo mu bulamu bwo oba olina okuyingira ekisiibo so twebaza mukama olw'ekyo nga maze okwebaza abasabi n'abasiibi njagala kukulisaayo abo bonna abatuteeyo ssente olunaku olwaleero n'abaziweereza abali ku social media app abali emitala w'amayanja
abali ku YouTube ya sort abali ku Facebook abali ku abatuma abantu bamwe ne bazitwalayo n'abamu baziweereza ffe ne tuzitwalayo mukulikeeyo olwaleero okuba nti mukikoze twagamba tugenda kwefunyirira zino ennaku 40 tubeere nga ssente tuziteekayo tugenda kugizimba eteekwa okuzimbibwa tujja girabangako n'amaaso bwerifaanana ekifaananyi ng'abakugu bwe bakituwa ali ku Soroti TV naddala mmwe kaakati betulabanga abagenyi abali ku dish eya Star Times ekyo kyobadde osubwa parking egenda kubeera gaggadde emyaliro 9 ennyumba ya Mukama yeyo Pentagon bw'oba otunudde ojja kulaba nti ne Salt Media naye eyina wingi yaayo kigenda n'okutunyumira kubanga Katonda nga atukozeseza ne tukissaawo nzikiriza nti abantu banaavanga mawanga ne balaba bwe tupaakinga we tusinziza ne bwe tusinza bagendeko ate balabe ku wingi eneriko Salt FMs Soroti TV production ebintu nga bino emisingi gikolerwa luddawa neesunga weewaawo neno studio gye ndimu gyebaliza Mukama naye ate eri egenda kuba kitiibwa kya Katonda twetegese era tuli beetegefu okukolera Mukama obulamu bwaffe bwonna mwebale nnyo abataddeyo ssente mu banks zonna 5 nga bwe twazibakwasa mwebale abajja ku Kanani ne muwaayo ng'obusobozi bwammwe bwe buli tubeebalizaako Mukama era tugamba nti Mukama yeebazibwe nolwekyo twagalako baza Katonda olwa contributions zammwe amiina Pentagon yeeyo era Pentagon ejja kuzimbibwa tugende butereevu mu misingi we twakomye olunaku olwajjo jjayo ekitabo kyo jjayo ekkalaamu yo tugamba nti wateekwa okubaawo enkulaakulana kiba kyamagero ekiva eri Katonda naye oteekwa okubaako ky'okolawo Katonda baba nakukolera ekyamagero ekyokulabirako ekyangu omukyalo okuzaala omwana mu bufumbo kirabo kiva eri Katonda naye omwami n'omukyala muteekwa okuzanya paati yammwe Katonda alyoka abawo ekirabo kye era omukyala ateekwa okuzanya paati ye ey'okusitula olubuto emyezi 9 era amala okuzaala omwana n'amutuuma kirabo kya Mukama n'amutuuma mirako ya Yesu tutegeregana naye nga naye akoze paati ye kale mu buli kyolindirira okuva eri Katonda oteekwa okumanya ate gwe kiki kyoteekeddwa okukola so nga tunejja mu bwavu nga tunaakulaakulana nga tunaayongereza ku ezo ze tufuna mu misaala nga tunaagaziya ensalo zaffe tugamba Mukama agaziya ensalo naye bw'oba olina bizinesi mu kabuga akamu ng'oyagala Mukama agaziya ensalo ate n'otogenda kulaba mu kabuga akalala biki ebyetaagisibwayo Katonda tesobola kukujja mu kabuga k'olimu n'akutwala mu kabuga akabaliraanye ogende kubanga yakuteereddeyo dda edduuka erijjudde tekisoboka wabula bw'osimbula ebigere n'ogenda mu kibuga ekyekirala n'olaba obwetaavu bwayo n'oddira ssente zo entonotono n'ozinvestinga eruyi eyo Katonda olwo aba agaziya ensalo zo ye kyakola mu area gy'otutemu bizinesi ng'akwata ku mitima gy'abantu abali mu kitundu ekyo nga batandika kuwagira mirimu gyo Bayibuli etugamba mu Zabbuli 24 olunyiriri olusooka nti ensi ya Mukama n'okujjula kwayo n'abantu abagituulamu obugagga bungi bwe twetaaga buli mikono gya Katonda ate n'abantu be twetaaga babe nga bateeka amaanyi mu mirimu gyaffe nabo Katonda yabalinako obuyinza yensonga lwaki tukola ate nga tusaba ate nga tukola tusaba ate nga tukola okusaba ennyo nga tolina by'okola kufubwe fufululu
ate n'okukola ennyo naye nga tosaba tewali mukisa. Kensubire nti owandiika notice. Okusaba ennyo nga twali kyokola okusaba okufuba effufululu. Ate n'okubeera ennyo mu mirimu n'okola nnyo naye nga ate tosaba oli ku poteya kubanga toyina mukisa. Katonda yatutonda nga tuteeka okutambulira mu kubalansinga, we balance, nga tubalansinga mu bintu ebisinga obungi. Kyova olaba olina amatu abiri osobola okuwulira ebyerudde eno n'ebyerudde eno. Kyova olaba olina amaaso abiri osobola okulaba ebyerudde eno n'ebyerudde eno. Yo vision ena engeri gyegattamu ekitangala ekizze amaaso ge kireese. Ekitangala kina engeri gye kigattamu ekifaananyi kyakyo. N'obanga alabise eriiso limu kuba tolaba we biyulizaamu naye ng'amaaso gali abiri. Era bw'oba onoolaba obuzibu otegere omugaso gw'eriiso ery'oludda olulala okubalansinga, kwatawo bw'oti. Bw'okwatawo bw'oti olina seeri gy'ogalira kubanga oba owaliriza amaanyi g'eriiso lino okulaba gye litalaba. So amaaso galina kubeera abiri, obulamu butambula na balance. Emikono girina kubeera ebiri, omukono ogumu nga teguliiko otambula ngeri. Tusaasira bonna abagibwako omukono naye kasita obulamu weebuli. Ennyindo ebituli biri bibiri, amagulu gali abiri, omumwa gwo baagukola nga gwemala gwe gumanyi bwe gwebalansinga. Naye era nagwera bw'oba ogulabi gulina kano akantu wano nti olaba nga gulina sayidi eno n'eno, era sayidi eno bw'oba wagizibye akatundu kano akeerudde eno kayinza obutasobola kuyisaawo mmere, era bwe guba guganye kyova olaba nga bayisaamu akaseke. Bizibu nnyo, but anyway oteekwa obulamu okubutambuliriza mu kububalansinga ng'okola paati yo nga naye Katonda akola paati ye. Ye Yakobo omusumba we Yerusaalemi, Yakobo oyo nabeera muganda wa Yesu ddala, mwana wa Mariyamu ne Yosefu. Yakobo ayogera mu kitabo kya Yakobo essula 2, James chapter 2 verse 17. Okuva ku verse 17 ndooza kaŋŋende ku paka nkome kula 19. Bayibuli egambye bweti ali ku Salt FM naawe ali emitala w'amayanja tusomere wamu. James chapter 2 verse 17 to 19. Yakobo essula 2 olunyiriri olw'17 okutuuka ku lw'19. Era n'okukkiriza bwe kutyo bwe kutabaako bikolwa kwokka nga kufudde. Wangi. Era n'okukkiriza bwe kutyo bwe kutabaako bikolwa kwokka nga kufudde. Naye omuntu alyogera nti gwe olina okukkiriza, nange nina ebikolwa. Ndaga okukkiriza kwo awatali bikolwa byo, nange olw'ebikolwa byange ndikulaga okukkiriza kwange. Nalwo kanduddemu. Naye omuntu amakulu gaakyo nti okukkiriza kwa applyinga eri bantu. Faith is only for man. Faith is only for human beings. I can't speak on behalf of fish, animals, birds, and etc. But people must have faith, and the faith must be accompanied with works. Naye omuntu alyogera nti gwe olina okukkiriza, nange nina ebikolwa. Ndaga okukkiriza kwo awatali bikolwa byo, nange olw'ebikolwa byange
ndikulaga okukkiriza kwange. Okukkiriza nga Katonda ali omu, okola bulungi, era ne basetaani bakkiriza ne bakankana. Kangende ku lwa 20. Naye oyagala okutegeera gwe omwana w'omuntu ataliimu ng'okukkiriza awatali bikolwa tekuliko kye kugasa. Do you want to know that? Neeyongeddeyo mpoomeddwa. Olwabirimu olumu Ibulayimu jjajjaffe teyaweebwa butuukirivu lwa bikolwa, kubanga yawaayo Isaaka omwana we ku kyoto. Ibulayimu jjajjaffe teyaweebwa butuukirivu lwa bikolwa, kubanga yawaayo Isaaka omwana we ku kyoto. Kibuuzo. Olwabirimu 2 olaba ng'okukkiriza kwakolera wamu n'ebikolwa bye, era okukkiriza kwe kwatuukirizibwa olw'ebikolwa bye. Ekyawandiikibwa ne kituukirira ekyogera nti Ibulayimu n'akkiriza Katonda ne kumubalirwa okuba obutuukirivu, n'ayitibwa mukwano gwa Katonda. Ngenze ku 24. Mulaba ng'omuntu aweebwa obutuukirivu lwa bikolwa so si lwa kukkiriza kwokka. 25. Era ne Lakabu omwenzi bw'atyo teyaweebwa butuukirivu lwa bikolwa, kubanga yasembeza ababaka. Teyaweebwa butuukirivu lwa bikolwa kubanga yasembeza ababaka n'abayisa mu kkuba eddala. Yakobo omusumba wa Yerusaalemi n'afundikira n'olunyiriri luno lwenjagala olowoozeeko nnyo. Yakobo essula 2 olunyiriri olwabirimu 6. Kuba ng'omubiri awatali mwoyo bwe guba nga gufudde, era n'okukkiriza bwe kutyo awatali bikolwa nga kufudde. Kenduddemu. Yakobo 2:26. Kuba ng'omubiri awatali mwoyo bwe guba nga gufudde, era n'okukkiriza bwe kutyo awatali bikolwa nga kufudde. Wali olabyeko omuntu nga waakuziikibwa ennaku 3 mu maaso, gwe n'ojja ng'oliko bw'omuyita ne bakugamba tomusanze, kale singa wajja ng'akyaliwo. Kubanga omwoyo gwe gwavaamu mu mubiri gwe, omubiri guno omuntu aba taliiwo. Omwoyo n'omubiri ye muntu. Wangi? Omwoyo n'omubiri ye muntu. Omubiri ogutaliimu mwoyo nga gufudde. Kati waliwo yeebuuza nti leero musumba azze naki? Kye ŋŋamba twakyogeddeko olunaku lwajjo nti salawo obeeko ky'okola. Start maybe with something small. Then you can borrow the money that you want to borrow in order to boost your business. Tandika n'ekitono. Katuddemu tuyiteeyite mu notisi zaffe ze twakoze jjo. Twagambye nti namba 1, kuŋŋaanya, gather the information. Noonyereza, kola okunoonyereza ku ekyo ky'oyagala okukola. Waliwo eyambuuza nti pulogulaamu y'emisingi eno ya njiri oba ya byanfuna? Tuva kwogera nti omubiri ogutalimu mwoyo mufu, era tuva kwogera nti obulamu bwetaaga kubalansinga. N'olwekyo
bwe twogera ku mwoyo gwokka naye nga titwogera ku ebyo ebiyamba omubiri, then tuba tukuwabiza. Kubanga omwoyo gutula mu mubiri omulamu era ogulina ebyetaago. So ffe kye tugamba nti okutuwuliriza n'okutulaba ku Salt Media mu House of Prayer nga mwosabira, wateekwa okubawo n'ebikwatikako nga bw'olinda eggulu. We are not yet in heaven. Bible yetugamba nti mu ggulu batuteeketeekedde. Mukama waffe agamba nti emitima gyammwe tegyeraliikirira, Yokaana 14. Ngenze kubateekerateekera bifo. Eyo gyendi nkomewo mbanone namwe mubeere eyo. Singa tekiri bwe kitonga mu nnyumba ya kitange temuli mu bifo bimala, nandibabuulidde. Naye era n'eri gyatuteekerateekera okudda okutukima. Wano tulina bye tuteekwa okukola. Tuteekwa okuba n'okukkiriza nga tetubuusabuusa Katonda. Tuteekwa okuba n'okumwesiga. Tuteekwa okwewala ekibi. Tuteekwa okukola obutuukirivu. Meaning, tewaliyo ky'olifuna nga tolina ky'okoze. Kiwandiike, tewaliyo ky'olifuna nga tolina ky'okoze. Oteekwa okubaako ky'okola, okubaako ky'ofuna. Ewaffe Masaka bagamba nti ogutateganya teguzza nvuma. Ogutateganya teguzza nvuma kitegeeza ki mu Luganda oba mulimi omuntu yenna lw'ateekwa okutegeera nti omwana gwe wazaala bw'abanga alina gye yazaayira, oteekwa okubaako by'okola okusobola okununula omwana oyo aveeyo eyo adde mu kika kye. Wangi envuma kitegeeza omwana abadde ewalala gyali si gya bironginga, naye abadde akolayo emirimu, abadde ali, abadde anywa, babadde bamulabirira. Kati omwana oyo okumugjayo waliwo okuteganyizibwa. Ogutateganya teguzza nvuma. Ab'oluzungu bo bagamba nti there is no gain without pain. Kyonna kyonna ky'onaafuna waliwo ky'oteekwa okuyitamu okusobola okukifuna kiri ky'oyagala. Kensubire ntutegeregana bulungi nnyo. N'olwekyo waliwo ky'oteekwa okukola. Tewaliwo kintu kya bwerere kigenda kukujjira. N'eggulu ogenda kweresa ebintu bingi. Okusikira eggulu, okusikira obulamu obutaggwaawo, ogenda kwefiiriza wekka osobola ofuna ekisinga. Kati naye mu kukola emirimu gyo twafundikidde ku nooti nnungi nnyo puroguramu y'emisingi nga tugamba nti ente tebayo amata togajja mu nnyana, ennyana eba yakulabira bulabirizi. Ente okutuuka okuwa amata obeera ogirabiridde ekimala. Twafundikidde emisingi gyajjo nga tugamba nti sooka olabire ente eno okuva obuto bwayo giteekemu byonna ng'olina ky'osubira mu maaso. Naye ejja kukuwa bye weetaaga. So omubiri guno omwoyo ogugutuulamu n'amagezi g'okukola, because we are in 3 forms: the body, the mind and the spirit or the soul. Obwongo okukola oteekwa okuba ng'olya emmere ezimba obwongo. Omwoyo okubeera mu comfortable oteekwa okuba ng'oliisa omubiri. N'olwekyo ffe tukubuulira ebigambo byonna ebijjudde. So eyambuuza nti puroguramu eyo ya njiri oba ya byanfuna? Ya byonna. Ya byonna. Balanced life is a successful life. Kiwandiike. Balanced life is a successful life. So notice zaffe twagambye tugenda nga tuzimenyaamenya. Twagambye ekisooka, gather the information.
noonyereza ku ekyo ky'ogenda okukola okusobola okugatta ku ky'obadde okola. Number 2, twagambye nti geraageranya, compare your notes. By'ojje mu kunoonyereza kuno na kuno na kuli na kuli ku mirimu 2 oba 3 oba 4 guliwa gw'ogenda okutwalako. Number 3, ne tugamba decide, beera muntu asalawo. Omuntu nga bw'asalawo bw'ali. As man decides, that is how he is. Omuntu nga bw'asalawo bw'ali. Ebbanga ly'omala ng'osazeewo bubi, ng'ogenda kunywa bunyi mwenge, ng'ogenda kukola bukozi bwenzi, ebbanga ly'osalawo nti kati ngenda kulimbanga bulimbi, ebbanga ly'osalawo n'ogamba sigenda kuddamu keera, sigenda kukola, ebbanga ly'osalawo n'ogamba sijja kuddamu kwambala bulungi, bw'otyo bw'oli nga bw'osazeewo. Era mu pulogulaamu y'emisingi eno nsaba weekube mu kifuba gwe yali agamba nti sente ozivuddeko. Wangi mu pulogulaamu y'emisingi eno ey'olwaleero nsaba weekube mu kifuba gwe yali agamba nti sente nzivuddeko. Nsaba weekube mu kifuba gwe yali agamba nti okufumbirwa nkuvuddeko. Kinyamba okulaga nti okusalawo okwo bw'otyo bw'obeera. Bw'omala n'ogamba nti siddamu basajja, tebagenda kukuwasa lwa mpaka. Bw'omala n'ogamba nti siddamu bakazi, togenda kuwasa, tewali agenda kukuteekako omukazi ku kifuba. Ebiseera ebisinga tukizuula nti decisions twakola nkyamu olw'ebizibu bye twafuna. Awo abakugu we bagambira nti weegendereze nnyo oleme okusalawo okwenkalakkalira ku mbeera ey'akaseera obuseera. Kubanga okusalawo okwo kintu kikulu nnyo, bwe bulamu ye muntu. Kusalawo okwo bwe bulamu era ye muntu. Your decision is your life, and that is how we shall see you. So do not make a permanent decision on a temporary situation. Do not make a permanent decision over just a small issue. Tokola kusalawo kwankalakkalira. Luganda luwooma. Ekigambo permanent mu Luzungu, mu Luganda bakiyita enkalakkalira. Nasoma Oluganda n'okulwogera n'okuluwandiika. Mmanyi awagenda ka ebbiri, awagenda emu, awagenda a emu, awagenda a ebbiri. Mmanyi twatandikira eri wansi mu kisumuluzo muloboza. Otuyitako okusomero nga tuleekaana. A ennene a entono, ba ennene ba entono, cha ennene cha entono, ga ennene ga entono, da ennene da entono. Bane a wangi. Anyway, obwongo obwo mba njagala buleme kubanga tubufudde serious nnyo oluusi ne bigana n'okuyingira. Naye nga ab'emyaka gyaffe kati bano ab'ennaku zino ebyo bya Bennene Bentono bane abba simanyi nti babimanyi. Naye nga tokola kusalawo kwankalakkalira ku lw'okuba omuyaga omutonotono gukulumbye. So togamba nti sente ozivuddeko ozeetaaga. Togamba nti ebyokuzimba mbyesonyiye weetaaga enjuuyo. Togamba nti nze sirivuga mmotoka. Mmotoka ogyetaaga wadde togivuze togiguze bagenda kukusasuzanga mu taxi. Togamba nti nze sijja kulinnya nnyonyi kubanga wafunamu ekizibu. Ebya visa mbivuddeko nze visa nzibalekedde. Bakumye visa ne tosalawo bw'otyo.
tutegeregana. Decide. Ye point number 2 gye twayogeddeko jjo. Decide. Salawo. Kagambo katono nnyo naye kagambo k'amaanyi. Decide. Salawo. Mu Luganda ziri ennyukuta 6 salawo. Era ne mu Luzungu ziri ennyukuta 6 decide. Salawo. Naye mu kusalawo kwonna kw'osalawo, salawo bulungi. Salirawo mu favors za future yo. Salirawo mu favors zo. Kirowoozeeko kiwa akaseera bwe twagambira ennamba emu egamba kuŋŋaanya noonyereza. Gather the information about what you want to do. Then number 2, compare your notes. Number 3, decide. Number 4, start. Tandika. Tandika. Baako ky'otandika. Abantu abamu balowooza nti bannaabwe tebabayambye, tebabaagala, tebabafaako, n'abali obulungi mu kika balabika tebatunulako mabega, beerabidde omunaku. Abantu bonna baagala okukuyamba nga balaba ky'otandiseewo. Gwe wali osonzeeko ssente z'embaga nga tebakulaze mugole na budget? Wangi? Gwe wali osonzeeko ku ssente z'embaga nga tebakulaze omugole ne budget nga togirabyeko? N'oyiikiriza buyiikiriza mu n'omuga nti owaye kwata contribution y'embaga. So whoever will contribute in your life must find you doing something. Buli anaabaako kyagatta mu bulamu bwo, buli anaabaako kyakola mu bulamu bwo, ateeka okusanga ng'olina ky'okola. Baako ky'okola. Tulina ekizibu nti twagala nnyo okukola ebinene. Kirungi okulowooza ebinene, nange ndowooza binene. Naye okutandika n'akatono. You don't have to wait to be big to start. You simply have to start with what you have to be big. Toteekeddwa kulinda bingi olyoke otandike. Bajjajjaffe balugera nti nditwala bingi afa tazzeeyo waabwe. Ne bekuba kulinda otwalire taata ebintu bingi, maama ebintu bingi, kojja ebintu bingi, senga ebintu bingi, oyinza ofiira mu mawanga. Era bw'oba ogenderedde, abazadde baffe abasinga baagala kulaba kuffe so si bintu byaffe. Baagala kulaba kuffe. So, tandika n'ekitono. Ekitono ekyo olabe n'engeri gy'ekikolamu. Kikuyambe nti ne bw'oba oyagala kugenda mu other people's money, sente z'abantu abalala, ozitwala wootegedde engeri gye wafaananamu, engeri gye wapafomingamu. Twayogedde ku point number 5. Make it an exercise to be self-controlled, to have self-discipline. Omulimu ogwo ogwakatandika gulabe ng'akaana k'ozadde, togenda kukatuma ku olwo. Ozaala omwana n'akulungula emyaka nga tomutumanga kintu kyonna, nga byonna obimukolera. Asobole okugenda ng'avumbavumba. Ye bizinensi. Bizinensi bebe nebeera successful, oteeka ogiraba ng'omwana wo gw'ozadde. Nkiddamu, kiwandiike. If you want to have a successful business, you must treat it as your baby. Bw'oba oyagala bizinesi yeekulaakulane, giyise ng'omwana, girabe ng'omuntu. Alozias Bugingo gegange program joliko eyitibwa emisingi, tujijja mu Zabuli ya 11 olunyiriri olwokusatu. Bayibuli egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa, kikyo omutuukirivu kyayinza okukola. Bwe mba ndaba emisingi gyazikirizibwa, twetaaga kubaako kye tukola. Abantu baagala ebirungi,
abantu baagala ebinene naye tebaagala kutandika, tebaagala kuguma, tebaagala kuguma nga bwe bakkiriza, tebaagala kugumiikiriza. Oluzaala bizinesi olwaleero atandikirawo gamba nti ondeeterayo ekiteeteeyi. Oluzaala bizinesi olwaleero nga n'ab'ekika batandika okujja, yatandika okukola, yaggulawo edduuka, yaggulawo saluuni, yatandika bizinesi, n'ababadde batakukyalira ne bakukyalira, ne bajja ne balya akasente ak'omwana. Bizinesi abeera mwana, omulimu gwo gubalenga omwana gw'ozadde, lwono obaako kyogufunamu. Tukomye ku point number 5, self control, discipline on other people's money. Katuwumulemu katono batuwa akalango kaffe ate tukomewo, tovaawo. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Mukama yebazibwe, Mukama yebale abakuumye, Mukama yebale abalabiridde, Mukama yebale abalwaniridde, Mukama yebale abagabiridde. Era naffe twongera kunyweza mavivi, twongera kukwata ssaala nga tugamba nti Katonda akuume buli omu omulokole n'atali mulokole. Twebaza Mukama nti endwadde embi eyitibwa COVID-19 waakiri mu ggwanga Uganda etuuliddwa ku nfeete. Siffe ayi Mukama n'erinnya lyo libali gumizibwa. Ate nga ne bannaffe bonna abali emitala w'amayanja era nabo Katonda abakuumye. Abali mawanga nga abantu bafa, abantu balwala, Katonda abakuumye. So twebaza Mukama. Okunoonya Mukama ddala tekuyiwa, yatugamba tatugamba ngako okunoonyeza linnya lye bwereere. Nzize nno olwaleero nga njagala kubebaza mu kisiibo kino eky'ennaku 40 mwebale okunoonya Katonda, mwebale okumwagala, mwebale okwewaayo, mwebale okukola buli ekisoboka okulabika nti Katonda abiyingiramu, si kubiyingiramu kokka naye n'okutugirawo ekivume. Mwebale abajjumbidde campaign ey'okuwaayo muzene ennaku 40, abajjumbidde campaign eyo ey'okuwaayo ku lw'okuzimba Pentagoni. Mulimu Mukama gutukwasiza, mulimu guli mu mulembe gwaffe. Ebyawandiikibwa bingi nnyo ebyogera ku bantu Katonda bayakwasa emirembe nga balina okumuzimbira, nabo ne babeera beesigwa ne bamuzimbira. Naffe manyi tugenda kubeera beesigwa era tugenda kumuzimbira. Tubeebaza olwa akawunti 5 ze twabawa ze mugoberedde okuba nti buli lunaku wabaayo abalipootinga abateekayo ssente. Twagamba nti twekutunemu groups 4 weeronderako wonaabeera weewaawo tukola omulimu gwe gumu era n'empeera y'emu mu maaso ga Mukama. Katonda akebera mutima. Ne tugamba nti omuntu ajja kuwaayo emitwalo 2 abantu obukadde 5, 5 million people. Okkirize Katonda naawe oyingire mu kampeyini eno ennene, oyingire mu mulimu guno omunene. Abantu 5,000,000 ng'ojja kuwaayo emitwalo 2 gyokka, era ng'osobola oziwaayo omulundi gumu oba osobola oziwaayo mu bitundutundu paka lezinaggwaayo. Ne tugamba nti wajja kubeera gurupu y'abantu akakadde kamu, abantu akakadde kamu nga buli omu ajja kuwaayo emitwalo 10, emitwalo 10, abantu 1 million people. Nga tukkiriza Katonda ndi eno project ffenna be tukwatagana ku miliyoni z'Abannayuganda 45 ne twerondako abantu obukadde 5 tusobola okumaliza omulimu guno. Abantu miliyoni 1 buli muntu bw'awaayo emitwalo 10 Pentagoni tuba tugimaze. Ne tugamba nti abantu abalala gurupu ey'okusatu abasobola abantu emitwalo 10, abantu ennyini nga be bali emitwalo 10, buli muntu n'awaayo emitwalo 5. Mwebale nnyo okubanga buli muntu yafuna waagwa era akola kyonna ekisoboka. Actually abaali beetemye nga ndi wa mitwalo 2 oba ndi wa mitwalo 10 oba ndi wa mitwalo 5 ate bongerayo buli kaseera bongerayo kubanga bakifuniddemu omukisa. Tewali awaddeyo n'aba nga talabye mukisa gwa Katonda.
so ne tugamba nti waliwo n'abantu 10,000 people abagamba ffe tusobola okuwayo okuva mu 10,000 n'eziri wakati awo okutuuka ku miliyoni ya sente era n'okusimbula okuva ku miliyoni okutuuka kumpi ku billions. Katonda nga bw'aba ayogedde naawe n'omutima gwo. Twebaza nnyo nti gurupu ey'abantu 1,000 ewaayo, gurupu ey'abantu 10,000 ewaayo, gurupu ey'abantu akakadde akamu naye ewaayo, gurupu ey'abantu 5,000,000 nayo ewaayo. Nzize nno olwaliro okubeebaza n'okubategeeza tubasabira omukisa era ennaku 40 bwe ziriggwayo ate Sunday egenda okuddako eribeera yakubawa accountability. Tukozesa akawunti kubanga y'engeri ennyangu y'okugatta nti mu banka eno waliyo zino, mu banka eno waliyo zino, mu banka eno waliyo zino, ekyo ne kiba nga kivudde mu kkubo. So banks 5 ze twabawa zonna muzijjumbidde era njagala okuziddiramu omuntu yenna ali mu puroguramu olwaleero alaba akalango kano ali ku Soroti FM, ali ku Soroti TV, oba ali ku Soroti Media App, oba ku YouTube, oba ku Facebook yaffe. Mu kaseera kano kennyini munzikirize nzire munnange akawunti zino ne banka mwe ziri. Tugambye banka ziri 5. Tusookera ddala ne akawunti yaffe yasookera ddala mu Centenary Bank. Akawunti eyo eri namba 31-0-3-6-00-6-1 eri mu mannya ga House of Prime Ministers International, eri mu Centenary Bank. Wonna woogenda oba mu agent oba mu branch oba ku headquarter oteekayo sente. The account number where you can put your contributions towards the campaign of the noble cause of building the Pentagon, the house of the Lord, is account number 31-006-0061 in Centenary Bank countrywide. The second bank account is in Bank of Africa. The account is in the names of House of Prime Ministers International. The account number is 70-71-53-0002. Account jetuna mu Bank of Africa njikuddiramu eri 7-5-3-0-3-2. Mwebale nnyo abagikozesezza okuteekayo sente ez'okuzimbira Mukama ennyumba gye tukkiriza nti tugenda gizimba mu mulembe gwaffe. Teriimu mu Afirika, tewali walala weeri ne paakingi yaako, swimming pool, ebbatirizo, era nga yonna bw'ogiraba. Akawunti ey'okusatu eri mu Equity Bank, eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International, eri account number 143-174-524 n'osembyayo 3. The account number in Equity Bank in the names of House of Prime Ministers International is account number 104-320-174-524 and lastly 3. Another account is in DFCU. The account is in the names of House of Prime Ministers International. Account number 015-636-589-187 and lastly 87. Account number jetulina mu DFCU eri mu mannya ga House of Prime Ministers International eri number 0-6-3-6-5-8-9-1-87 ne tusembyeyo 87. Account jetulina mu Stanbic Bank eri mu mannya ga House of Prime Ministers International eri account number 9-0-3-00-M-85-6-058 ne tusembyayo 4. The account number also to put your contributions in Stanbic Bank is in the names of House of Prime Ministers International. Account number 9-0-3-001-856-058 and lastly 4. Those are the 5 accounts that we have in 5 banks to ease your way of giving your contribution towards this noble cause.
whether you are saved or non-saved, this is a great assignment that God has given to our generation. God could not give us what we can't accomplish. I want to pray for you. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, bless everyone that you've spoken to. Bless everyone that has heard your voice in his spirit to go and put the contribution towards this noble cause of building your house at Canaan Land, the house of prayer, the one that we call the Pentagon, and all the structure for the parking. Let all generations of this person be remembered in the mighty name of Jesus. Kitaffe omulungi nanyi nikisa nsabira abantu bano bonna abawayo sente ku akawunti zino obalabisa omukisa obakolera ebikulu obajjukirenga abawayo okulw'okuzimbira Mukama ku ttaka lya Kanani, abawaayo okulw'okuzimba Pentagon ku lw'ekizimbe ekyo ekinene ekya parking mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Mbasabira okuba nga balaba okujjukirwa kuva mu maaso go, obaviireyo oyingire mu byabwe, obaggirewo ebivume byonna ebya buli ngeri, naye baleme okukoma nti bo be bakomye okugabana. N'abaana b'abaana baffe bonna bagabane omukisa gw'okukola omulimu guno mu kiseera kino mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Weebale nnyo Mukama, ennaku ez'ekisiibo, ennaku ez'okwewaayo, ennaku ez'okuwaayo zigende okugwako. Tukole accountability nga tutuukiriza obuvunaanyizibwa bw'otukwasiza mulembe guno. Era nsabira na buli alina ebbanja, na buli atalina mulimo, na buli abadde omulwadde, ekizibu kyonna ekibaddewo kiveewo mu linnya lya Yesu. Ngisabye Saala ku lw'abalokole n'abatali balokole balabe omukono gwo mu linnya lya Yesu. Mukama abawe omukisa. Soul Television, Femunyo. Mukulikeyo ddala mu kalango kaffe ako. Tubeebaza abali mu Central, tubeebaza abali mu Eastern Uganda, tubeebaza abali mu Northern Uganda, tubeebaza abali mu Western Uganda okubanga mu contributinga tuzimbire Katonda ng'eggwanga, si kizimbe kya muntu, si bugagga bwa muntu, wabula abantu ba Katonda ffenna. Eyo integrity Mukama yagituwa tugimwebaliza nti ettaka limanyiddwa ne bw'olikebera ne bw'okola otya ly'abantu bonna, ate era n'emirimu gyonna egikolebwako gigasa abantu bonna, ate era n'ennyumba ya Mukama tugenda gizimba. Mwebale naawe afunye information olwaleero enkya ng'ogamba ngenda kukeera, oba ng'olina akawunti ng'ekwatagana n'essimu yo, ng'olina akawunti gy'owanudde awo ng'ogamba nti kampeerezeeyo ntandikirewo, naawe kikole, Mukama anaakutuweera omukisa. Tugenze mu break nga tuli ku number 5. Kanziremu nkujjukize. Number 1, gather the information. Number 2, compare the notice. Number 3, decide on what to do. Number 4, start with that small thing that you have. Start with the small, and maybe you have to borrow after starting so that you even know where you are taking that money. Number 5, exercise self-discipline, self-control over other people's money. Wetwade tutuusaawo. Namba emu, bw'oba onookola bizinensi noonyereza ku bizinensi. Namba 2, geraageranya by'onoonyereza. Namba 3, salawo. Namba 4, tandika n'ekyo ky'osobola, tandika n'ekitonotono. Namba 5, weefuge mu bintu ebitali bibyo, ne mu bibyo byennyini nabyo weefuge. Self control, self discipline, abakugu bagiyita financial discipline. Oteekwa okuba n'empisa ezirabirira ssente nga bolaba abakyala abo n'abaami abo abakola mu banks, nti babeera mu banks. Oluusi nga maama we mulwadde, wangi maama we nga mulwadde, taata we nga mulwadde, omwana we ekyenda kye kyennyini nga kirwadde, tabba ssente z'abandi mu banka. Oluusi abulako ne gwakabira okugamba nti oba kasitoma ono abankinga nnyo wano kamugamba mpoleyo. Katonda bw'oba omaze omulaga nti ogumye era okkiriza nti ekintu ojja kiyitamu, akuwa amaanyi.
wangi Katonda bw'oba omaze omulaga nti ogumye era omaze okukakasa ng'ojja kukiyitamu olw'ekisa kye akuwa amaanyi. So abaami abo n'abakyala babeera mu banka si bagagga mu mpeke, si bagagga mu mpapula za ssente, bagagga mu mitima gyabwe. Nfunyeyo ekigambo ekirala ekyokukozesa. Gaggawala mu mutima gwo, tolulunkanira by'abalala, naye ate ne by'otandise biraga obugagga obuli mu mutima gwo, bigumiikirize. Matira, be content. Okubeera contented kukuyambako nti abalala bwe balemerererwa ate gw'oyitawo. Nzijukira nga tukyali bato wabeerangawo ebintu nga 3 bye twagala ennyo era nga tulowooza nti tebisobola kubeera bizinesi ne tugisobola. Ekisooka ebinyeebwa ebisiike, ekyokubiri kabalagala. Waliwo ali mu kwesekera misingi nga naawe ogandi bannange twakula ne bujingo abitegedde atya, nange nali manyi sibisobola. Ebinyeebwa ebisiike biringa ng'oba nkooko ku binyeebwa ku lwaniko omwana n'ebinyeebwa ebisiike. Ayayayaya, kabalagala. Kati eri awaffe nga twongerako n'ekyokusatu, enseenene ensiike ezo. Nga kizibu nnyo omwana okiteeka mu mutwe nti asobola okutunda ebinyeebwa ebisiike, yalabanga ebyokutulako byonna abirye. Nga kizibu okiteeka mu mutwe gw'omwana nti asobola okutunda kabalagala, alaba nga ajja kutula ku kibo kya kabalagala kyonna akirye. Nga kizibu okiteeka mu mutwe gw'omwana nti ajja kutunda enseenene ezo eziwedde okusiika. Nyongerayo ekirala, nyongerayo ekirala. Kiki ekirala ky'otosobola kugumiikiriza? Tugende n'ebyo ebisatu, ebirala mu byongerereko eyo pulogulaamu y'emisingi esobole okunyuma. Nyumizaako banno kiki ekirala ky'ogamba naye n'ekyo nakyo sikisaako. Naye nkubulidde ebinyeebwa ebisiike, kabalagala n'enseenene ensiike eri awaffe Masaka, ng'olabira ddala eyo bizinesi nzibu nnyo, tosobola gikola, ojja birya. Naye self discipline ejja kasita otandika bizinesi, ebinyeebwa kasita omala okumanya nti ebijiiko bijja kubeera 6, ebijiiko 6 bijja kuvaamu ssente bwe ziti. Bwe ndyako ekijiiko mba nkyonoonye, ate bwe ndya ekijiiko bikendera biba tebikyali 6. Olwa focus, olw'ekiruubirirwa, olw'ekiyaayaanirwa goolo gy'oyagala okuteeba, weekanga oli omu ku abo basobola okutunda ebinyeebwa nga n'aguzeeko bw'aba akugabira toyagala kulyako. Ekinyeebwa kimaze ofuuka bizinesi, omaze okwambala kye bayita bizinesi mind. Mindset yo eteredde kati eri mu bizinesi, otunda enseenene n'otalyako, otunda kabalagala n'otalyako, kubanga otunulira kapito ate n'otunulira n'amagoba. Kale bizinesi yonna ng'etandise, sente zo z'ofunye z'ogenda okutandisa oba ez'abalala ze bakuwoze zikubanja okuguma omutima nga bw'osobola okugumira ku kabalagala, nga bw'osobola okugumira ku nseenene, nga bw'osobola okugumira ku kiki ekirala awo. Tugambye kabalagala, enseenene n'ebinyeebwa ebisiike. Omwo tetutedde mu mandaazi n'ebisigadde. Naye ogenda okwewuunyanga Katonda akuwadde amaanyi ng'era kati
focus ogitadde ku kiki ky'osobola okujja matene capital asigale. So tewaliwo kiremesezza abantu kusasula ng'obutagumiikiriza ate n'abatwetoolodde nga bwe twagambye ogenda okulaba nga ne jjajja atumiza ne anka atumiza ne gundi atumiza anti watandise edduuka kati eri ewaffe Masaka bawandiika n'emmoto ne bazitimba awo ku mulyango. Oli wa Luganda ne bizinesi yange tekumanyi wangi oli wa Luganda naye bizinesi yange tekumanyi. Sasula kashi, order with cash. Nsaba ab'eŋŋanda ababeera balabanga abaana batandise emirimu bawuliriza pulogulaamu y'emisingi atandise okusuubula ebiteeteeyi asuubula engatto atandise okusuubula kabubeere buviiri kakibeere ki teweewola bw'oba owagira ate toyingirira bizinensi kutwalamu bintu kubanga owuwo yatandise egende wa gundi awo muleeteyo hafu ya sukaali mugambe nno maama yamutumye nja mmuwa yawula omwana gw'ozaala ne bizinensi gy'atandise. Alozias Bugingo ge gange tutandikira bwenkya weebale kubeera ku Soul. Soul Television Femunyo.